bakwebazanga luweze mundeke nange bano mbebaze kuba omulimu gwe bakoze sigwa kusaaga. Atanayita yogwe sirika nkunyumize nze. Lwera abaana bamweze. Nkukakasa ffe bannasala Lwera engombo bagikomezza. Ngenda n'ensirikiriramu ne ndowooza ku bazzukulu kye balyogera nga bazze. Oba balibuuza twasala mu muceere oba liri baddungu. Yema. Osanga libakyalina tawuni. Naye amazima Lwera abaana bamweze. Naye kambuuze oba baagala mweza. Mukulu Sempi Jovainzo tutangaza kuba bye tuulira bikwasa kamunguluze naye ndowooza n'omukulu bw'aba ayita takyetegereza. Naye bwe guba bwe gutyo mukkirize mmuloopere. Ssebo jjajja omusomo gwa Kyolo olabika wamala bya mu bulago. Nga wakunga bantu butalima mu ntobazi n'okakasa nti ebyennyanja bye bifuna okukira. Era n'osuubiza ng'ab'omuceere bw'oli ow'okubagoba awatali kuttira. Era jjuzi waliwo gwe twalaba nga basaawa kofo ntyo ogw'omulwera gwe guddako. Kumbe hehe aha. Naiseyo ng'ebijimusa bafuuyira. Anti ziri zikemiko ziba z'omuceere okukamala. Ssebo Ssaabalwanyi simanyi gwe engege oba ekuwoomera kuba tutuusa obutaddayo kugisokomera tusigale gifumanga lugero. Era sisuubira nti eddagala eriba z'omuceere linaaleka engege mu Lwera. Ate jjukira nti Nalubaale naye ali kumpi awo mwe tujja ennuuni n'amazzi agakozesebwa okuva kuno paka Misiri. Bwe nabirowoozezzaamu obusungu ne bunkwata katamba twali nga nabugi si mufungize. Naye muli n'engamba osanga Lwera si lutobazi nga ttaka lya muntu eryajjula amazzi. Bwe ntyo nange ne mbimma amazzi. Njogedde ku kemiko laba bwe nzijjukira. Nina okufuna ku mazzi. Tunaatandikira awo wiiki ejja.